kuno tuli mbakambwe nyo. Kati omwana bwobangu omanyinti oyina esasi oyina wali wanize kam engati ozigyemu lwaki okoma wano banno bonna bawanvu paka eno lwaki gwokoma wano oyina emyaka eneka 12 giweze kituufu oyina wandize ansazi takawe ngalo kyusa leka ndabe enjala lwaki zinzasinsala gwewataddemu ansazi yasama yasama nnyo kyusa matu kyuka jamwa empale owulidde jamwa empale Oyinza kuba watadde muno answer. Leka tulabe. Ozirese mu ngatto. Leka tulabe kyuka eri. Katata tata wayinza okuba yabinayo yabikuwandiise. Kyuka. Omulala.